abatuuze ku kyalo na mira mu munisipaali ye Mukono bali mazigo oluvannyuma lw'okutegeera nti mutuuze munnaabwe ng'ono yakulira bandi ya poliisi ya Uganda Josephine Kakooza afudde era ng'ono kigambibwa nti abadde atawaanyizibwa ekirwadde kya pressure nga bwe bamuddusizza okumutwala mu ddwaliro lye Namirembe Church of Uganda gy'akutukidde. Wana ya buda sanga mwenda nga pressure ziri nye mbaka akomi okubela na yesawa mga mukaga Bukedde TV etuseko makage era wasangidwa abasirikale ba police saakuna abatuuze nga bali mu kiyongobero. Ono yegata ku bandi ya polisi mu 1999 nga aweze job ku 14 nga kati aweleza polisi ya Uganda emyaka 9. Sali nnyo muyimbi nene gomba byuma ebyo. Bugamba masuga ali ku byuma. Byuma ebyo abantu babifuwa batya ne bajjamu amaloboozi ne bajjamu ennyimba. Azaliwa mugenzi Joseph Kakooza yali omwami w'eggombolola Nathio Dronam Tebi nga be Masaka. Yasomera ko ku Trinity College na Bingo nga gye yava ne yeegata ku butabika nursing school gye yadduka oluvannyuma lw'okutya okusoma obusawo. Awo yeegatira ku poliisi ng'ayita mikono gya Erinayo Orema eyali akulira poliisi mu biseera ebyo. Kitange omuto yampaga hedi ne taata wange samubuulira yali anjagaliza obusawo. Walipadde nasera wali nyumye mu yunifoomu. Nga nabo bansanyusa naye nga balina bye bakola kwe gambo ebitali ku ludda lwange. Awangudde emidaali egy'enjawulo omuli ogw'ameefuga wamu n'ogw'okuweereza poliisi okumala ebbanga eddene nga gyonna gyamuweebwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Yakyalako ne mu pulogulaamu yaffe ey'omuntu w'abantu w'afiiridde abadde ateekateeka kuwummula kuva mu poliisi.